tubaniriza Highfield Think Tank TV Kasoma Faruku Uganda. Lero tugenda kulaba ku nsonga ezimu ezaleeta World War II basematalo wokubiri. Waliwo ensonga gye bayita appeasement policy. Chamberlain owa Bungereza bwe yamala okurealizinga nti baayisa bubi ensi eyitibwa Italy mu sematalo ne German mu sematalo oluvannyuma lwa sematalo eyasooka mu Versailles Peace Treaty of 1919 nti baayingiriza nnyo German, yaleeta kye bayita appeasement policy. Baayagala basanyuse Italy ne German, like nga buli Italy ne German kye baagala bakibawa. The issue was to prevent the outbreak of another great war in this world. Nekyaleeta kitya sematalo bwe baba bayagala oba appeasinga, they felt confident. Balowooza ensi ez'amaanyi zibatya. Kyova olaba Hitler yagenda maaso n'adimandinga for Czechoslovakia, n'adimandinga for Austria. Bwe yadimandinga for Poland, Chamberlain yagamba no, we cannot give Hitler Poland. And Hitler said, I want Poland today. Because yalina reason yagamba nti bwe bawa Poland independence waliwo Abagerman miliyoni 2 abaali basigaddeyo, yali tayagala bafugibwe ba polisi. So Hitler yagamba ayagala Poland. Bwe bagaano gimuwa yali to attack Poland by force. When he attacked Poland by force, kino kyanyiza ensi ez'amaanyi Allied powers, Britain, France, Russia and later USA zavaayo ne zeegatta wamu ne zikuba Hitler. Jukira Hitler naye yali afominze group ye Berlin Rome Total Axis ng'erimu German, Italy ne Japan. Kino ne kireeta sematalo owokubiri eyaleetera abantu bangi okufa. It is said over 50 million people died as a result of World War II. World War II yagwa atya nga tumaliriza? Yagwa in the way that Japan made a mistake. Japan attacked Pearl Harbor. Japan were attacking Pearl Harbor, province of America. America yalina 2 atomic bombs, placing on 2 great cities in Japan, Hiroshima and Nagasaki. Nezita abantu bangi, buildings were down. It is said they went down 1 mile. This means the bombs affected the lives of the living, even the lives of the dead were affected. So tujagena maaso tulabe biki ebyakozinga World War II. Mubeere bulungi, osobola otugoberera ku YouTube, TikTok ne Facebook.